mingi nnyo nene mweroboza guno tekitwalanga kya bulijjo mugenda kunzikiriza nyanyiza omusumba Gerard Mukuye abeere nga atubuuzaako ate tubeere nga tutandika. Hallelujah. Amen. Mukama akuwa omukisa kanso mwebale nnyo mwenna mbatumiddeko baganda baffe abasaasaana bannayuganda abali mu mawanga ag'enjawulo twebaza Katonda olw'ekisa kyabawadde okusigala nga mwagala Katonda ne mutanyogoga ng'ebitundu temwagenda ne musigala nga mweyanjuluzza n'abamu abagenda muli bakiboggwe mulimu abakwatiddeyo omuliro olwa Katonda. Ekyo kikulu nnyo nnyo nnyo. Kama batuweere nnyo omukisa ne contribution zemukola sente zemufunira mu bulumi mu kuyita mu kutuyala okungi ne muzeetundula ne mubakubye musapootinga wakati mu kubakanyizibwa amakanisa gammwe amanene nga gasuubira tigemulina okukolerera gokka naye byonna ne mubiyitako naffe ne mutuwagira tuyimirire tusobole okuweereza. Kama abawe nnyo omukisa ba supporters, kama abawe nnyo omukisa ba fans, kama abawe nnyo omukisa ba well wishers, kama abawe nnyo omukisa n'abalwana ba opposers kubanga kitwongera amaanyi. Buli wawulira resistance ate oyongera mu kuluma oyongera mu kupika namwe mutuyambye nnyo mu kupika byonna byonna bitukoledde. N'abatutunda abasharinga top sharers abatuwa kalaiki bonna bonna kikola bulungi kyokka n'abatusaasaanya ensi etutamu mu ngeri eri negative. Mukama atuweere nnyo omukisa tubunya wangi mu ngeri eyo. Mukama atuyambye nnyo nga tetufudde ku bivumo era tuba tutuuse gye tutuuse. Wetwaguliremu eby'ekkumi twatuuka mu inbox z'abasumba ne bayomba naye nga tutuuse amazima olwanagana nago tudde tomorrow naye mu the third day gakumega ne bakuba n'ekitanda gatambula mpola naye gatuuka gye galaga. So mu byonna Mukama abatuweere nnyo omukisa. Abawi b'amagezi keep up abawa amagezi wadde njagala nnyo omuntu ampa amagezi nga toyima mu buwangwa nga toyima mu bwa buntu nga toyima kati no twasomesa 666 kati olwo ebyawandiikibwa byebifu oba gwe mutuufu nti kuki ku microchip Bayibuli teri version n'emu eyogera kigambo microchip. Kati ensobi bw'erwawo ng'eyogero abantu balowooza nti eba kituufu ekiba kituufu. Microchip kirala nnyo era nga mwajjanga muteeba emirundi gyonna mwezze muteeba computer eva 666 ne mwandika COU COMP nemugamba C etegeeza 3 mu luzungu naye mu lwebbulaniya tebalina C tebiriimu. Muve mu kwerimba muve mu kwegira muve mu kusensinga ekibi ekijja ng'olina siriki namba mu mutima. Muve mu kunoonyereza ekibi ekijja ng'olina talazima oba tazima. Muve mu kunoonyereza ekibi ekijja ng'olina yirizi ku mukono. Muve mu kunoonyereza ebintu ensolo oli mu kulinda ensolo baliwo ekulya ekumeketa obumbujja oyaka obula kwegaaya bitundu naye naawe oli awo mbu ensolo ama egenda kusookera eno oba eri ebyo mbiveeko. We are waiting for Jesus. Mu Bible temuli microchip. Microchip weeri mu Swaziland bagiteeka mu nte akakadde kalamba kwe bazima n'ejingira bambega babawa chip kwe babalabira ebyo tekinologi baali bazze sitaani akozesa tekinologi naye si yekka n'ekkanisa ekozesa tekinologi naffe tumukozesa kati wano tu broadcasting enjiri ne sitaani ya broadcasting ebyobuwemu
era byonna tugenda bwe tutyo naffe Katonda alina ab'amagezi tubikozesa okulw'obulungi lw'enjiri. Therefore mbadde awo nawonna nkyabeebaza mu ngeri eyo. Kakati temwerabira to unfollow omukutu gwonna ogulaga tinyina entalo z'endimu. Don't follow. Ekintu mu kulya kyonna kyabagambye takijja mu lutalo, mukuya kubuulira ekintu ekiri nga bwe kiri, ate nga si mba nkirowoozezza era ebyo byennamwawulidde njogera byendowooza. Kati goba tobikkiririzaamu olina kunzita, ebyo byendowooza. Kakati tolina kyakukikolera, naye omutwe gwokka gwe nnwanyisa. Naye buli kye nayogedde neomala era nenfuna wamawulire omulala era kyenziramu. I mean, there is no gundi eya repentinga. Ebintu ebyo biyamba mmwe, nabagamba biyamba mmwe. Mukriticizinga ekyokufa mu buli wenkyogerako, naye ebyo biyamba mmwe. I don't want you to promote lies. Gwe guba mukisa gwo gwenkubuulira gwaleme kukipromotinga, ekyo kikomaawo tubanga tugenda mu maaso, mulembe gwamwe gubeere beta. So tweyongeddeyo bassebo ne bannyabo, tuli ku ndagaano ya David gye bayita David Covenant. Kakati endagaano ya David Katonda yagikola ng'ejjudde ebisuubizo, ng'ejjuddemu ebintu, n'atandika n'okugya expressinga. Kakati buli ndagaano yonna gye tuzze tubalaga yaleka ng'etegekera endagaano endala. Ibulayimu ye yasooka mu Abrahamic Covenant, ne bamuyamba okutegekera endagaano y'oku lugendo lwa Musa. Yategekera Mosaic Covenant ng'abakomola kubanga yali egenda kuba yabatambuze. Mosaic Covenant yali ya lugendo, yali ya malungu, yali ya kutegana endagaano ya Musa. Naye ani agitegeka? Batandika okutegekera wano kwa Ibrahimu nga bamukomola kubanga teri mazzi mu kkubo, nga babagaanagaana ebintu awo, nga balina amateeka ge babawa, naye nga gonna gabategeka kubanga yasooka mugamba nti mu gye twayita Remarkable Covenant ti abantu bwe baligenda mu nsi naye balimalayo emyaka bwegiti era balikomawo wano oluvannyuma lw'emyaka emingi. Kitegeeza ekirowoozo kimaze okujja, n'atandika omutegeka n'okutegeka abaana abo mu ngeri ey'obutambuze. Kakati n'atuuka ku Mosaic Covenant. Mosaic Covenant n'ebeeramu okutambula, nagiweredde ku Kolebu, erimu ebintu ebingi. Katonda n'abonaabona n'abantu be ng'ejjudde struggles nyingi. Nzija mu kitabo ky'oba tobasonyiwa basonyiwe, n'abakuba ettaka limize berimize, nga ne berimira teryawulira, batereramu awo nga bakalaba ekiguddewo, maana ennyabo ng'abafiirwa. Obanga omuganda ng'afiiriddwa, muganda atereera yakafiirwa. Kati olumbe bwe batandika oddwabya, olini bwe baziise yafudde siriimu nebeetala mu nsiisira. Atiira ku sayiti, mulumbe babeera mu kukyekola. Era edda kyovulaba abasajja abako bajjanga nnyo mu nyimpe, ng'ekibaleeta bakazi baabwe bajja kutala mu nyimpe nga gye basiikanira old boys be bazannyanga nabo. Kati ate bo ne bw'olinnye ekitimba tebagiraba, era kutuukako nga gagwe kikamire kalabe ng'oli mukamukungu. Nze abaana be nasoma nabo baliwo omwasaaka nabisangasanga ngakyokka kyalaggwe bannange nakiraba kibuulira enjiri baiko ekirabe kakyogenda kubuulira abo kambeerewo ndabe bwoyatika. Kati yatwalira ddala mbiri ebyokuzanya ebya primary. Kati nabuuliranga asekalaga kyokka omwana oyo kati nga buli omwakiruka alaba ayita omusumba we omwana naye nga byonna biva ku old boys. So endagaano ya Musa naye bwe yatambula bwetyo neereka nga ate egenda kivaamu
netegekera endagaano Palestinian eya Palestine netegekera Palestinian gye bakolera mu Mowabu Musa n'agikuutira n'abagamba bemutuukayo ng'etegeka bansi kusenga kutuula yali ebategeka bano ng'ebukola ku bo ate ng'erimu n'okuteekateeka bali abanaddaku buli endagaano ereka etegekedde endala tebigwawo bugwi nzize kulagaana nammwe ekipya then eya Palestinian bwe yaggwako ne tugenda ku ndagaano eya Dawudi kati eya Palestine yali ezze eranze yajjanga etegeka eya Dawudi egyetegeka ebintu ebimu egyeyogera ku bintu ebyokwekuuma ebintu ebyomutima eyogera ku mutima otyo era amateeka gagenda ganafuwa kati tujja ku ndagaano eno amateeka ng'egamanyi bulungi naye nga siga egagidirectinga egamanyi naye siga ekwevugira era endagaano eno gye tuyita Davidic Covenant endagaano ya Dawudi ye musajja atamanya mateeka teyagamanya wadde yagogerangako mwe musoma mu Zabbuli nga boogera ku kigambo mateeka togamba nti buli ssaawa boogera ku mateeka 10 kubanga Zabbuli 196 layini ya 9 Mzumba 196 teriyo Zabbuli 119 layini ya 9 yes kyenva kwagala tewebakira mu Zabbuli bweyagala njiri nawe muno yanyamba kubyaba Zabbuli 119 layini ya 9 gyogenda okusoma 9 agamba mu Luganda bw'ati ndabye ebintu byonna ebyatuukira gye bikoma naye ekiragiro kyo kigazi nnyo damusome agamba nti ndabye ebintu byonna ebyatuukirira gye bikoma naye ekiragiro kyo kigazi nnyo soma Oluzungu 9:6 tusoma mu Amplified 9:6 agamba bw'ati I have seen an end of all perfection, but thy commandment is exceeding broad. Amplified egamba bw'eti I have seen the everlasting human has its limits and end, no matter how extensive, noble and excellent. But your commandment is exceeding broad and extends without limit into the eternity. Oyo Amplified. Ndabye ebintu byonna ebitukuza omuntu. Ebintu byonna ebitukula, ebitukuza, ebiri perfect, ebitukuvu. Teri kintu kisinga mateeka bugazi. Kati ate gwe ku mumwa kuko kuliko amateeka 10. Amateeka kintu kigazi nnyo. Kakati endagaano ya Dawudi buli bweyogera ku mateeka teweewaana ng'agamba nti omutima gwawe gusanyukira amateeka ago. Nkuumya amateeka ago. Amateeka ago tabaazi eri ebigere byange. Bwali bagambye it is exceedingly broad. How broad is the law? Amateeka gagaziwa gatya? Eri mu kitabo kya Lweberye 24 okuva ku linnya olwokutaano Bayibuli erina ebintu by'ementioninga. Lweberye 24 agamba bw'ati agamba nti omuddu n'amugamba nti Lweberye 24 nsoma omuddu n'amugamba nti mpozi omukazi talikiriza kujja nange okutuuka ku nsi eno kiringwanira okuzza omwana wo mu nsi gye wavaamu. Ibulayimu n'amugamba nti tozangayo mwana wange n'akatono. Mukama Katonda w'eggulu eyanziya mu nnyumba ya kitange ne mu nsi mwe nazaalibwa era eyayogera nange n'andayirira ng'agamba nti ezzadde lyo liriwa ensi eno oyo alituma malayika we okukulembera naawe oli wasiza omwana wange omukazi aliva eyo. Baneyongereyo olwonkaga lugamba Ibulayimu n'amugamba nti tozangayo mwana wange n'akatono. Olunyi lw'enjagala lugamba
nti Katonda n'asanyukira Ibulayimu n'awa Ibulayimu omukisa kubanga yakuuma amateeka ge, emisango gye, eddoboozi lye, n'ayogera ebintu nga bitaano. I'm not sure. Lulabe luli awo mu Lubereberye essula ejja kuba mu 24 nsobola kukebera mu 24 Ibulayimu nga Katonda amuwadde omukisa gwa byonna. Bwetavaawo 25 naye 24 ekikira gye nalusoma eyo sometime back. Naye kanjire nga ngamba gwe ng'ogira olukebera. Katonda Bayibuli eyogera ku commandments, ku statutes, ku laws, ku precepts, ku charges, ku his voice, by'ebintu 6. Naye byonna nga bigwamu ngeri ng'ey'amateeka. Kakati kye bagamba gali broad magazi. Bwe boogera nti magazi kitegeeza bagayiga egasinga obugazi. Mwe mulaba 10 naye gegasinga obugazi. Lunyiriri kiyogera nnyo mirembe. Asomeko mu Lubereberye 24:1. Abiri mu nnyimwe gamba Ibulayimu yali akaddiye ng'ayitiridde obukadde era Mukama yawanga Ibulayimu omukisa mu bigambo byonna. Ibulayimu n'agamba omuddu we omukulu w'ennyumba ye eyafuganga byonna bye yalina nti nkwegayiridde so omukono gwo wansi w'ekisambi kyange nange naakulayiza Mukama Katonda w'eggulu era Katonda w'ensi nga toliwasiza mwana wange. Olwo lwakumeka olwo 24:35. 35 agamba era Mukama yawanga mukama wange omukisa mungi era afuuse omukulu era yamuwa embuzi ne feeza. Bali ku mbuzi ne feeza. Nambi nawe because Abraham obeyed his laws, his statutes, his charges, his ordinances, his precepts. Nayogera ebintu 5. So tugenda lufuna Ibulayimu ng'agenda okufa namuwa omukisa. Katonda n'awa Ibulayimu omukisa. Naye nga akulaga nti naye yakwata amateeka, yakwata ebiragiro. Ate nga gaali tegannaba kujja emyaka mingi. Si buli boogera amateeka nti babeera boogera laba wano laba wano. Banaye twakoye abantu abasoma Bayibuli bwe batyo. Twagala abantu nga ky'osoma otegedde bannyini kyo be bakigambye. We don't want to be preachers only but teachers. Nga tuli basomesa. Kubanga sometimes preachers will become pleasers. Naye tulina okusomesa. Okay, nga tukyabikebera ebyo byonna wano tulaba nga Dawudi endagaano eri etegese emitima. Erina endagaano ya Palestine. Yatandika okwogera ku by'emitima ne Katonda atandika okusuubiza nyina endagaano gye ngenda okukola, gye ngenda okuteeka munda mu mitima. Era ne tugiraba nga Dawudi bw'ajja asinyweza nnyo ebintu by'omunda. Era Dawudi azuula interests za Katonda. Mu Zabbuli ya 5 layini ey'omukaaga we yagambira nti gwe oyagala eby'omunda bikusanyusa. Olunyiriro lwalina walwogera 5 olunyiriro lw'omukaaga. Zabbuli agamba bw'ati laba gwe oyagala eby'omunda eby'amazima era mu mwoyo ogutalabika onomanyisa amagezi. Oyagala eby'omunda eby'amazima era mu mwoyo ogutalabika onomanyisa amagezi. Mukwate ebintu bino bibiri nti endagaano ya Dawudi twagambye egenda evugira ku bupiira obukulu bugenda kuba bubiri. Obupiira obukulu kwena ababuulirira ate ebirala ebitudde ku boodi eyo okuli obupiira. Obupiira buno ekisooka mutima, ekirala magezi. Mutima magezi. Endagaano ya Dawudi. Endagaano ya Dawudi. Mutima magezi. Kyasimba mu lunyiriri olwo. Era bwe yali asuubiza okuba omusumba alibaliisa n'amagezi n'okumanya. Bwe tweyongerayo okusoma eri kubanga yakyogerera mu Yeremiya 3:15. Naye bwe tweyongerayo nga tuvudde mu Yeremiya 3:15. 26:5. Ekiri ekya Ibulayimu kyabadde mu 26:5 bakiwandiike buwandiisi tuleme sitaani aleme kutuzaawo wokka tuziiza okweyongerayo. Eri abadde Yeremiya
Yeremiya 3:15. Yeremiya 3:15 wagamba alikibusiza abasumba ndibayimusiza abasumba abali balisa n'amagezi n'okumanya. Kakati bwe tweyongerayo mu maaso ne tusoma Yeremiya 23 olunyiri lwesikyatuukira bulungi atuuka n'agamba ng'ayogera ku basumba be mulidde endiga muzzeemu ebisava mubiridde ti naye ngenda bajjako endiga nzikwasa omusumba omulala ngenda zissa mukono gwa Dawudi. Ndiziteeka mu mukono gwa Dawudi. I will put my sheep in the hands of David. Abeera omusumba omulungi. Kaakati endagaano y'abano etambulira ku magezi n'ekirala ku mutima. Era kyova owulira ng'akaatiriza kigwokebera eby'omunda eby'omu mutima. Kati neeno endagaano ya Dawudi Davidic Covenant ate erina endagaano ya mutabani we gyeteekerateekera. Mutabani we ku mulundi guno mutabani we si ku baana abali biological. Mutabani we oli mutabani we ono agenda okujja ye bamuyita Nansigo seed. Mutegeera musumba awo yali entegekera eya Dawudi kubanga tugenda nti buli ndagaano tezigwa bubbi. Buli ndagaano etegekera ginnaayo. Kati endagaano ya Dawudi yali erina gwetegekera otyo kubanga abantu abadde mu ndagaano eri baba bonna tebafudde lumu. Katonda n'atandika ekipya kati olw'okuba babaawo babeerawo okuyinkirineetinga nga bagenda bagwamu mpola nga bwe bamanyire empisa eno bwe baadaputinga zino ne batambula nazo bwe babeera naziri ne bafiira mu zo tebagenda mu geyeena. Musumba nina sijja kuyita ku bigula nina nina kyentegeera kyetubadde twogerako bulijjo nti bamuzeeyi wakazi bagenda tugambe mu ggwanga lyaffe eya Uganda n'enjiri yaabwe ebaddewo bambi basajja batto enjiri eyo oba eri muligolizimu oba eri etya bagenda kati mu Katonda yagala kukola ekintu ekipya naddala mu ggwanga lyaffe ne mu nsi yonna naye nga bano abavubuka emyaka kyobadde tulabula jjo nti abavubuka ebyaffe birala tetudda kuba muzeeyi ateekateeka ekintu ekipya naye akiteekateeka nga ne bamuzeeyi bakyaliwo bali balina otuobservinga balina tugayidinga in fact singa si bintu ebyabaddeokwagala ebintu bandibadde balina ebintu byebakoleramu ne bagamba keep it up ekyo kyokutte nkiwulira nga eri bwe yakola ku Samwiri nga waakiri wadde batamanyi nnyo naye waakiri akuyigiriza bw'oyitaba eddoboozi lya Katonda ti bwakuyita ogwokusatu gamba nze enzuuno yogera n'omuddu waawulira waakiri batuyigiriza empitaba ne batuyigiriza disipulini n'otabalaga kiki kyogamba oba yogera nawe yogera wakambita esatu osomwa busumbuyi waakiri bamuzeeyi bano batuyigiriza empitaba kati nabo tebamala gagenda tuba tulina ketujja tubafunako tebagenda lumu otyo muzeeyi yanzijamu kyebayita ebintu yanzijamu kyebayita ebintu okwagala ebintu okwagala ebintu okuyayalira yanzijamu okubeera convekias okubeera nga ovulubana ayina vidiyo ye singa ezo zemutambuza emitwe endana mutambuza nfu balina vidiyo ye gye yakwata ey'ebintu nga asomesa nga ye batisa ebiziina ye batisa ebintu ebingi ng'abikutte bw'ati ng'akola illustration ng'ayogera n'agamba ebintu byonna butaliimu buziina Twalcott Kampala. Eyo vidiyo ya maanyi nnyo alina vidiyo ez'amaanyi nnyo naye ng'omuntu ng'omutwe gunaagaana okutambula omuntu ajjayo yakufa gyatambula nayo gyebapeka nayo ngenda kufa nze njala kufa oba mwabaaki ate babagambako ne muyomba kyatukola kyamakola naawe kwoli mwafira mu gurupu muve mukweteeka kubakola amannya run the grace that has been put before you. Omusajja oyo alina ebintu ebyamakulu yasomesa ebirowoozo yasomesa okwetowaza ezo zonna teri azitambuza
bwe kwamanya nti omulembe mufu tumusumba tufuuse bakatuliki abesabira mukankano ne mu biseera ebyokufa kwaffe baagala kusamira bamwagala genda kutula ku malaalo naye nze mbategeeza muzeeyi alina ebintu byeyasomesa biri vaito byamagezi fe yatuyigiriza okontrolinga omubiri nze nempitirayo yatuyigiriza ebintu buli kiseera weekuume ebintu bisatu abakazi ebitiibwa ne sente ng'abidingana bannange nga ne sente obeera ne nyingi tolyanga sente n'ozimalawo nga tolina gwowaddeko nga tolina gwowadde mukisa wakiri kubira omuntu jantulyeko ffenna kati twatuukanga ekiseera ng'okulya bakuwadde omusaala gwo noga eddoboozi lina erikomawo n'olyako n'omulala n'olyako tolya nsigo ebintu ebifaana bwe kati alina ebintu ebyomuwendo mungi netutambuza z'abaafa singa temulowooza nti temundabira mu kategori gye mundabiramu eyokulowooza nti mpinga omufu ate kati nga mpinga wange kaka singa nze nembalondera vidiyo nemuwoomerwa nemudevelopinga karakita yasomesanga embala netutya n'okwogera ekigambo nze ayi nenkola kino ng'ago gonna gaba malala yakuba kireta amalala nze nazimba ngasomesa Nebukaduneza nze nazimba ekibuga n'ayogera ekigambo nze n'akinoonya mu bayibuli emirundi gyonna n'agamba nze kasita weesonga mu malala fena tutandika okutya nga ne bakubuuza kino ko wakikoze munnange nga otya okwogera akagambo nze bwe tutyo katonda sinza katonda nga tutya na muzeeyi aligeyala nga tulabanga gwe balina nokuba omugo mu kifuba nogaa nti nze kale ebyo byonna byatukakanyanga ebintu subjects yalina nyingi ezikyusa nyingi so bintu ebyo abazeeyi basobola okututegeka mulembe gwe tuddako wadde waliwo bye batasobola naddala ebigenda scientific ebyo babiveeko banyumye ebirala boogere ebirala ebiri scientific n'ebiri deep ne physics wa Bible deeper theology ebya gap theory ebyo babite ebyo basomeseeko basabire babatize abaana mukole ekimuwongeyo abaana bikibwa ebityo musigaze emikolo mitonotono baana bajja kubuuza ebibuuzo mu gap theory ogweddala ogambe anifolo bintu bibatabukeko tubadde mu Yeremiya 23 luno lwakutaano lufunye lwakumeka olulabye soma agamba labe ennaku zijja bwayogera Mukama bwe ndirosa eri Dawudi ettabi ettukuvu era alifuga nga ye kabaka era alikola ebyamagezi era alituukiriza emisango n'ebyensonga mu nsi akati wali ayogera abasumba n'atabogera manyi aleeta Dawudi nga agamba ye gwagenda okubawa ng'oluvannyuma lw'onenya abasumba oluvannyuma lw'okunenya abasumba baliddeko ebisava bakoze bwe bati naye ngenda kuyimusa Dawudi akati endagaano ya Dawudi tugambye etambulira ku bupiira bumeka obupiira bubiri etambulira ku magezi era ni wano watu agogeddeko agogeddeko wano era alifuga nga ye kabaka era alikola ebyamagezi alifuga nga ye kabaka era alikola ebyamagezi kabaka Dawudi yazaala omwana enkola gye yakolangamu ebintu byali byamagezi era omwana gwe yalonda Solomon amagezi ne gabeera transferred ne gadda ku ye Sulumani abakazi abantu ne batuuka n'okujja okulaba amagezi waliolabya gye balambula amagezi kyali wa Sulumani kituzze kolaki kulambula amagezi eno nga mulambula mazike bali balambulanga magezi omukazi we Sheba n'alinnya Queen n'abakyala Queen waagendera alabe naye ku magezi n'atuuka wali n'alaba
bwe yalaba enteekateeka y'amadaala n'alaba abakozi enseekeka gye balimu n'alaba ne dayiningi ng'alaba obuvubuka buli ate buyimiridde alaba baliwo enteekateeka ennungi alaba oda n'agamba shuwale musajja mugezi bulijjo mpulira bulizi naye leero nkakasizza olina amagezi nga yategeka olubiri zaabu enkozesa jakusamu obugagga kati amagezi layini eno nejja nga gagibeeramu era nga ne Katonda akebera mitima amagezi gayagala sigawano gokka kubanga tulina amagezi ga mirundi eki ebiri amagezi agava eri Katonda agateeka mu mutima n'amagezi agava eri ensi egateeka mu mutwe ge magezi ga mirundi ebiri aga Katonda ga mutima ago gali mu Yakobo essula eyokusatu osobola kuva ku layini ndowooza ya 12 Yakobo sula ya kusatu layini 12 katuveewo agamba 12 omutiini atandikira 13 tuli mu Yakobo 3:13 soma ani alina amagezi n'okutegeera mu mmwe ani mu mwategeera alage nga kubisa ennungi ebikolwa bye mu magezi amawombeefu amagezi amawombeefu bwe bikolwa biragira magezi amawombeefu naye bwe muba n'obujja obukambwe okuyomba mu mutima gwammwe mu mutima temwenyumirizanga ulira gyakebera kati akebedde mu mutima akebera mu mutima ng'akebera mu magezi akeberayo njenga endagaano ya Dawudi etambulira ku nnamuziga bbiri etambulira ku mutima etambulira ku magezi mwe kasita ebyo bibaayo munda temwenyumirizanga nti mulina amagezi agamba so temuyinza okekatuddeyo katunoona naye bwe muba n'obujja obukambwe n'okuyomba mu mutima gwammwe temwenyumirizanga so temulimbanga okuziyiza amagezi amazima amagezi gano si ge gakka okuva waggulu naye ga mu nsi kati ensi agaayo tegalongoosa bino tegajjamu bujja tegajjamu kuyomba tegajjamu ntalo fitina tegazijjamu gano getufuna mu nsi getufuna mu kiraasi tegabijjamu kubana abagatuwa baba bayombagana ekimasita abayomba ne staff ng'ate ne director ayomba n'ekimasita ng'ate ne staff eyomba ne bagetkip nabo bayomba bwe bityo gabaamu obujja gabaamu ebintu bwe bityo bote gano tegalongoosa gano naye ago ga mu nsi gazaaliranwa atwadde abantu babiri ga mu nsi kati bakozi abakola ku magezi g'ensi bali basatu obuzaaliranwa ensi yennyini obuzaaliranwa ne sitaani be bapakira wano ensi erina geetuwa nga be baali kugamba ebintu ebimu bye mwekolako abakyala basenga bye baali bagamba ebimu byawandikibwa temuli ki naye ebintu bizze bitambula bwe bityo generations and generation obuzaaliranwa bulina bye bwabagamba obitegedde obuzaaliranwa bwebiryawo obuzaaliranwa bulina ebintu bye bwabagamba naye nga mubikwata bukusu era olabye owulira omufu tebamwogerako buzaaliranwa bwe bwali bagamba naye bano nawe musomako ba Dawudi yafa basamwiri bonna baafa bo nga muboogerako so basebo ne bannyabo obuzaaliranwa bugaba nsi ne sitaani asomesa tuvala bayibuli egamba bamagezi mu kukola obubi noze ekiri eri mu Yeremiya 3:22 balina amagezi mu kukola obubi ng'omusumba ayinza okwenda n'atamanyi mu magezi ag'ekika ekyabakulu kati aba n'amagezi naye nga mu kukola obubi kakati ago gurupu 1 ey'amagezi ne wabayo n'aga Katonda era gasome 17 naye amagezi agava waggulu kusooka malongoofu go bino byebyago malongoofu nate ga mirembe malongoofu ga mirembe mawombeefu mawulize agajjudde okusaasira n'ebirala ebirungi agatalina kwawula agatalina bunnanfuusi ago
zempagi omwenda ez'amagezi agava eri Katonda. Bayibuli zeeyogerako erimu ngeri nti amagezi gatemya empagi zaago, amagezi gazimbye ennyumba empagi 7. Ngero ojja kulaba Ngero essula either 10 oba 9. Ngero 9 amagezi gazimbye ennyumba yaago gatemye empagi zaago 7. Otyo mpagi ziri 7. Tugenda essula gyebadde mbuziza. Ngero essula ey'omwenda yali eyogera ku mpagi z'amagezi 7 ezizimba ennyumba. Kaakati ennyumba eno gye boogerako gye bazimba ze ziri empagi ze bazimbisa 7 eziri mu Yakobo eyokusatu layini 17. Empagi zino 7 matukuvu mawombeefu ga piisi ga mirembe gali ki ekirala singa wabikudde yaabo singa tebatutawanyi babyogera mpola. Katutuukeyo James 3:17 naye amagezi agava waggulu okusooka malongoofu ga mirembe mawombe mawulize gajjudde okusasa n'ebirala ebirungi agatalina kwawula tegalina na bunnanfuusi. Byebintu 7 z'empagi 7. Kati empagi zino 7 ze zizimba. Bayibuli zeeyogerako eri mu kitabo mu Befeso 2 egamba ennyumba bw'ekula bw'ezimbibwa obulungi ekula n'efuuka ekisolo kya Kristo. Befeso 2:2 agamba kubanga mwazimbibwa ku musingi batume ne bannabbi Kristo Yesu yennyini bwali ejjinja eddene ery'oku nsonda mwoyo buli nnyumba yonna bwegattibwa obulungi ekula okubeeranga yeekaalu entukuvu mu Mukama waffe. Kati empagi zino tuzisimba ku lwazi ya Kristo. Kati mu kutya Mukama amagezi mwekola batya mwegasookera empagi zino mwezambukira mwezikwataganira. Kakati tuzzeeyo muganda wange ku ndagaano ya Dawudi. Endagaano ya Dawudi ono ng'omuntu yalina baali bamufukako amafuta ga mirundi 3. Kati ate endagaano ye teyinza kukoma. Tekoma ya munnyo tekoma. It is a covenant of sorority. Buli oboogera sorority baba bategeeza perpetuity. Babeera boogera ku perpetuity. Baba boogera ku kintu tekigenda kukoma. Era boogera endagaano y'omunnyo baba bategeeza nti tegenda kukoma, egenda kubeerawo ebbanga lyonna. Era kino Katonda yakyogera ku ndagaano 2 zokka. Endagaano ey'aba priests ey'Abaleevi eyo yagyogerako perpetuity. Neeno yagyogerako perpetuity. Kaakati lwaki azoogera ng'ate eri agambye tekoma? Kubanga weebali Isirayiri gyebali. Ate nabo yabasuubiza okubaddira nga batambulira mu bintu byabwe eby'amateeka ebyekireevi. Balina okutambulira mu Malaki. Era Matayo 23:23 bwe yali agaana nakyo temukirekayo ng'abagamba mwe bannanfuusi n'Abafalisaayo temukirekayo kintu kyammwe mukivuge. Endagaano eyo naddala ku paati ya Alooni bo bagenda kutambulira mu kyalooni. Era yeekaalu gye bagenda okuzimba temuyinza kulinnyamu paasa. Tekisoboka. Wabula bakabona bo bagenda mu settingi yaabwe. Kaakati mwene ate eya Dawudi ye yaffe bannaggwanga eya Dawudi. Era Dawudi bw'omunoonyereza oluse lwawe bw'oddayo ku genealogy mulimu bannaggwanga ne genealogy ya Mukama waffe Yesu. Ekitegesamu bannaggwanga ng'eno endagaano egenda kuba kintabuli. Naye sooka osome ebyomumirembe 2:13 layini ey'okutaano
ebyo mirembe kyokubiri 13 lwakutaano agamba bwati agamba temwagwana tilimbya mirembe kya 13 lwakutaano agamba temwagwana kumanya nga Mukama Katonda wa Isirayiri wa Dawudi obwakabaka bwa Isirayiri okumala emirembe gyonna ye ne batabani be n'endagaano ey'omunnyo kibuuzo mwete mwamanya nga wa Dawudi endagaano y'emirembe gyonna era oluyimba lwamwe lwemuyimba ekituufu ekiruliko era Dawudi. These are the days of Moses, they can't be. Elijah. These are the days of Elijah, can't be. These are the days of David. Zvina kuimba mu David. Kubanga yo eri perpetual. There is perpetuity. Tudde mu basomere. Agamba temwagwana kumanya nga Mukama Katonda wa Isirayiri wa Dawudi obwakabaka bwa Isirayiri okumala emirembe gyonna ye ne batabani be n'endagaano ey'omunnyo. Mwete kyabagwanira kumanya mwengati mukifaako mwete kibagwanira tebakimanya tekyali kya kati endagaano eno bamala gyogerako nterigwawo ne bwe yabanga eriweddewo mu bikola by'abatume 15 olunyiriri olwa 23 15 bikola batume 15 yali eweddewo ng'eringa eweddewo ng'ekubiddwa wano yagambira nti oluvannyuma lw'ebyo ndikyuka Katonda yatuuka n'agivaako n'agyabandoninga ndagaano ng'ejjuddemu entalo ejjuddemu omusaayi naye nga yali agyagala ng'amwagala. Agamba nti bikolwa 15 oluvannyuma lw'ebyo ndikyuka ndizimba nate eweema ya Dawudi eyaggwa okumenyeka kwayo ndikuzimba nate era ndigirongoosa. Very good. Kakati Kristo mu kuzaalibwa kwonna aba azaaliddwa mu ndagaano eno eya Dawudi naye abantu bazaaliddwamu nga balina entuumu n'entuumu y'endagaano ze bajja bakola bajja bawezezza ebintu ebingi ennyo tebalina ndagaano gye baasuula kakati mwazaalibwa mu kavuyo bwe kati era Kristo kyamugwanira ng'omuyita mutabani wa Dawudi kubanga yali agenda okukola endagaano eva mu David ate yali agenda oyimirizaawo endagaano ya David okubeera nti ebeera perpetual ng'ayikiriza bire byandikibwa nti ku ntebe yo tekuli bulwako muntu atuulako tekuli bulaatuulako ekyogedde nga Kristo alina mandate ey'okuyimirizaawo endagaano ya Dawudi eri ate n'ey'okuba ng'anyweza endagaano empya ate alina ekipya kyagenda okukola naye ng'ekipya ekyo kifubutukamu nga ettabi kyebava mwita ettabi erifubutuka mu Yese tabi ekyo endagaano empya tekijawula ku ya Dawudi tabi naye nga livudde mweno mu kikolo kya Yese muliva ettabi kakati nga liva mweno eya Dawudi kakati guno omulembe tuli mu gwa Dawudi kyetuva tugamba nti mu ndagaano 15 yesinga obunene n'obugazi erumba emabega n'emaaso. Omulembe gwa Dawudi bwe tuba tugulimu twetaagamu kikati kyetuba tuteekako attention. One, Dawudi yafuna 3 anointings. Guno omulembe gwa double anointing. Anaayimirira yenna oteeka okuba nga weesibye omugwa gwa codes 3 codes. yayibwako amafuta emirundi 3. Omulundi ogwasooka mu Samwiri essula 16 layini ey'okusatu. Ndowooza olwogerewo nabwogezi baneewandikira notes. Susan yajja bakolera notes. Samwiri ekisooka 16:13. Very good. First Samuel 16:13. That was the first anointing. Ne bamufukako amafuta ag'omulundi ogwokubiri abasajja ba Yuda. Bali abasooka yafukibwako Samwiri yamufukako bwe yajja n'ejjembe ag'ewaka agamwawula
kubana agamulonda bano banne mu family ya Jesse agamuyita Colin yaga Colin ne bamufukako amafuta amalala aga Yuda abasajja ba Yuda ne bamufukako okubeera kabaka wa Yuda mu Samwiri ekyokubiri 2 olwokuna bamufukako amafuta ag'okubiri to be the king of Judah or Judea ne bamufukako ag'okusatu mu Samwiri ekyokubiri 5 olunyiri olwokusatu okubeera kabaka wa Isirayiri yonna. wali kabaka wa Yuda wano wali bamwawula mu baana bamwaka basooka kumwawula mu Sula 16 Samwiri ekisooka tugenda mu Samwiri ekyokubiri olwokubiri chapter 2 verse 4 bamwawula abasajja ba Yuda bamwaka amafuta bamwawule nga kabaka wa Yuda. Otugenda mu Samwiri ekyokubiri 5 olwokutaano 3 bamwawula nga kabaka wa Isirayiri yonna. Kati gano kino kyogera kijoli nti bwe tuba abeesigwa mu kitono Katonda abagenda twesigisa ekinene mu guno omulembe gwa Dawudi mu generation ya Dawudi generation eno Davidic covenant endagaano gye basuubiza okuyimusa nate mu bikolo by'abatume baaleka bagirangiridde kyegenda kuyimuka yendagaano egenda okutambula nga amafuta gaba gakula ng'omuntu anyoomebwa. Kati Dawudi okufuka kabaka wa Isirayiri nga story ye terina bisuubizo abantu abatalina byafaayo nga tetuliko tubadde mu history family manyikiddwa y'amaanyi era nti obunabbi bw'omwana oyo bwe yayogera saabukiririzaawo bwe yagala nti Mukama alonze abagenda okukuba covid nga banene beereere basatu bokka sibana nga nemanya nti Katonda takozesa bannaggwano takozesa bannaggwano ekintu ekipya maana yakola erinnya ne katambula nnyo twamumanya balonze naye njagala okubategeeza pointi yange eri bweti nti guno omulembe gwa Dawudi bino bye muba mukwata mu mutwe. Katonda tagenda kukozesa b'amannya, tagenda kukozesa bannaggwano, agenda kujja abantu mu busa from nowhere ku lubungo abantu abazze balwana n'amalubu ku ttale, abantu abazze balwana n'empologoma. Kuba Dawudi yawa accountability ya bintu bisatu bikirizibwa bintu bisatu ensonga 3 lwaki alina okulumba. Yagamba kabaka nze nalwana n'empologoma nenjikwata mu kirevu nenjikuba nenjitta, eddubu nalisuuzanga endiga nenjitta, n'ekirala nesika Katonda. Ebintu ebi bisatu. Omusajja wuno yalina obujulizi obwo n'avaayo amatiza, yabuuliriza banne bagenda kuwaaki omuntu anatta ne bamusuubiza riwards 3 sibanyo boyina kyoyigaawo nga tannafukibwako mafuta ga 3 ayina history wa mirundi ng'esatu, ayina obujulizi byayogera bya mirundi 3 alumba mu mulembe guno ogwaffe oba ogwammwe, kubanga nabagandi wakati w'abamuzeeyi nammwe abavubuka ne incoming. Katonda waki bwayagala wabatwalira bwabateeka. Kaakati Dawudi obujulizi bwe bwa wansi compared to the challenge gye yali afacing. Era Goliath biri Dawudi bye yatta yabirabanga embwa, yamubuuza ompita mbwa, naye goona abuuza liwaati tayagala kuteganira bwereere. Tayagala teganira bwereere, bagenda muwaaki yakoowa bagenda kumuwaaki yakugenda mu Samwiri ekisooka 17 okuva ku 26 abuuza bagenda kumuwaaki anatta Goliath. Kaakati omulembe guno gwe mulinako bwe baba nga bagenda kugolokosa weema ya Dawudi, bino bye muba mumanya nti mulinayo Goliath mu maaso.
era mu mulembe gwammwe mwekuume nnyo abantu abawansi abatalabika bulungi abatalina byafaayo bimala mumanye nti be bagenda okwenganga embeera esiriwo be bagenda okwenganga Goliath mbabuulira corona is a Goliath abantu abadduse bakwini ne badduka mu mbiri zaabwe olwa corona amawanga superpowers ne tugattibwa mu bulumu nago yekwese naffe twekwese abalina misairo scad nuclear weapon ne batakuba nuclear weapon kawuka obulwadde buno bulinga Goliath naye abaana abagenda obukuba temulowoleza mu bana abanene temulowoleza mu basumba ababaddewo nga bakola ebyamagero mumwe mwe mujja okuva ebibinja by'abaana abagenda okukikola abagenda okukimaliriza ye wema ya Dawudi y'abantu abava wansi level ku level mukama ng'agenda abasitula mpaka ku anointing eyawaka ne babajjayo mu busa ne babagenda nga babatikira ne bagenda nga babakolera ebintu eby'enjawulo riwadi ze yasaba so bamugamba ssatu riwadi ziri ssatu Akagenda osoma ebitabo eby'enjawulo mu Bayibuli tebabiyirirawo wamu era naawe bw'osoma bulungi oyinza ebimubira ziwaliwo liwaadi zisatu esooka great riches obugagga obungi kabaka agenda muwa obugagga bungi nnyo eyokubiri exempting his father no muwa kabaka muwala wa kabaka eyokusatu exempting his father and the sons and whatsoever from paying the taxes no kuyingira amaje ne court reliefs okubanga tebabateekako omusango gwonna they were exonerated nga bo it was compulsory for the king to exercise the prerogative of mercy kakati basebo ne banyabo ebyo bye babasuubiza kakati mu Samala nga tuliga abamaliriza tugambe tutya kyendagaano ya Dawudi being a covenant of salt mumanye nti ya mutima endagaano ya mutima Katonda akebera mitima buli kintu kyonna omutima bwe involved n'osigala ng'okikola you are wearing out oggwawo okuyira bwereere bw'oba ozinira Katonda naye ng'omutima tegubiriiko oba oli mu jimu bw'osaba naye omutima tegubiriko nga bwetambuza ng'omusajja gwe nalaba ng'ali mwita Zion abeera atambula butambuzibwa saba naye ng'atambula butambuzi abatunuulira abasaba nga bwakuba obufaananyi ng'aguze essimu ennene ng'akuze ekintu ekirala n'amala alonda miliyoni kaakati ebintu ebyo omutima yegutabibamu oba tokolina kyokola ndagaano ya mutima era buli wosabanga ng'omutima gugana gwegayirire emmeeme gyegayirire mmeeme yange komawo mukimume yange sinza Mukama Dawudi yabanga muntu wakuyomba na mmeeme so ndagaano ya mutima mugirowoozengako mumanye ebintu byonna akebera mutima nti interest za Katonda eno endagaano yabikkula ziri ku mutima nti oyagala ebikulu ebikweka eby'omunda oyagala nnyo eby'omunda ndagaano eno mujjukire Bayibuli eyogera ku mitima 50 hard heart, stony heart, broken heart, repentant heart, contrite heart, wicked heart, reviled heart, omutima omukaawu eyogera ku mitima 50 ya mutima egiri mu Bayibuli naye mu ekyo ebika by'emitima 50 Bayibuli egamba nti alabye Dawudi alina omutima ng'omutima gye okukwatagana n'omutima gwe bw'akyogera eri mu Samwiri ekisooka 16 meka 16 oba 15 oba 15 verse inakuba 16 katulabewo agamba awo abadde basawo ne bamugamba nti laba nno omuzimu omubi 16:15
15:16 agamba Samwiri n'agamba Sawulo nti sookoleke nange nakubira Mukama byangambye ekiro kino namugamba nti yogera. Samwiri n'ayogera newankubadde nga wali mutono wano twali kunenya eri Sawulo. Neyongereyo okay. Samwiri n'ayogera nti newankubadde nga wali mutono mu maaso g'ogwe tewafuuka mutwe gwa bika bya Isirayiri. Mukama n'akufako amafuta okuba kabaka wa Isirayiri. Mukama n'akutuma olugendo n'ayogera nti genda ozikirize ddala balina ebibi Abameleki olwane nabo okutuuka lubalimaliibwawo. Kale kino ekyakulobera okugondera eddoboozi naye n'ogwa ku munyago n'okola ebyali ebi mu maaso ga Mukama. Sawulo n'agamba Samwiri nti ngondedde eddoboozi lya Mukama neŋŋenda olugendo Mukama lwe yantuma nendeeta Agagi kabaka wa Ameleki nenzikiriza ddala Ameleki. Naye abantu ne batoola ku munyago endiga n'ente ebyasinga mu ebyo ebyawongebwa okubeera eri Mukama Katonda e Giruyaadi. Samwiri n'ayogera nti Mukama asanyukira ebiweebwayo ebyokebwa ne ssaddaaka okwenkananga bw'asanyukira okugondera eddoboozi lya Mukama. Laba okugenda kusinga ssaddaaka obulungi n'okuwulira kusinga amasavu g'endiga ennume. Kubanga okujeema kulinganga ekibi eky'obufumu n'obukakaja bulinganga okusinza ebifaananyi ne battefali. Mukama kubanga ogaanye ekigambo kya Mukama naye akuganye okuba kabaka. Sawulo n'agamba Samwiri nti nayonoona kubanga nasobya ekiragiro kya Mukama. Mbadde manyi ogenda kululaba naye olabika tululabye 16:15 ekubuzi 16:15 si bwegamba ndowooza paaki esembayo 1 Samuel 13:14 13 1 Samuel 13:14 yogera nnyo 13:14 agamba naye kaakano obwakabaka bwo tebuliba bwalubeerera. Mukama yeenoonyereza omusajja alinga ng'omutima gwe ye era Mukama amutaddewo okuba omukulu w'abantu be. Tokutta ekyo Mukama kye yakulagira. 13:14 Samwiri ekisooka 13:14 very good. Kakati Katonda agamba Dawudi nti alina omutima gye gw'ayagala. Dawudi omutima gwe gwali mutima ki? Repentant. He had a repentant heart. A contrite and a broken heart. Gwayogerako mu Zabbuli 5:5. Era ogwo omutima gwe guleeta Zabbuli ez'okwenenya ennyingi okubanga Zabbuli 7 ez'okwenenya ze tuyita pentateuch psalms. Zabbuli ez'okwenenya 7. Kakati tugambye ensonga endala nti covenant of sorrow mwe gye tugendamu gye tulimu tumanye nti mutima akebera mutima ndagaano ya munnyo. Era omunnyo guno etugiyita covenant of sorrow nga bwe tunatusomye eri agwagala munda mu mutima. Mu Makka essuula ey'omwenda layini ya 49 Makka 9 Makka 9:9 agamba ati Makka 9:9 agamba bw'ati agamba kubanga buli muntu alirungibwamu omuliro. Soma. Omunnyo mulungi naye omunnyo bwe gugwamu ensa mulizaamu ki? Soma. Mubeere n'omunnyo munda wammwe mutabagane mwekka na mwekka. Mubeere n'omunnyo munda yammwe mutabagane mwekka na mwekka. Endagaano eno ya munnyo naye bagwagala munda. Kubanga jjukira endagaano ziri nazo olw'okuba zaabanga za munnyo ezimu. Covenant of sorrow ekyalaganga pekicuiti nga bakuŋŋaanya nabo omunnyo. Bakuŋŋaanyanga omunnyo kyokulabirako mu kubala 2:19 mwalimu omunnyo. Mu kyamateeka 18:19 bayogera ku munnyo nga bw'oba owaayo ekiweebwayo olyoterako omunnyo. Era bajjuzanga omunnyo mu masitoowa g'Abayisirayiri ng'omunnyo kiweebwayo kinene nnyo. Bwe watabulanga obutta ng'otwalirako omunnyo. Era byonna nga bye bikuuma pepecuite ey'endagaano eyo ku bo ng'Abayisirayiri. Kaakati ffe olw'okuba n'eno ya munnyo ogwaffe tugwapulayinga munda
n'agamba munoga omunnyo munda yammwe era ogwo omunnyo gwe bagamba okunoga tugunoga tutya bwe tubatizibwa n'omwoyo ne tulungibwamu omuliro guli Yeremiya gwayogerako mu 2 olunyiriri olw'omwenda tibwe ngamba nti simwogereko so siyogere mu linnya eryo mpulira omuliro nga gubuubuka munda mu magumba gange sisobola kusirika nate kukyekuuma kakati omunnyo gwaffe guba munda mu mutima bwe guba munda mu mutima bwe tufulumya ebigambo bayibuli egamba biba binoza omunnyo mu Bakolosayi 3:6 ebigambo byammwe binogenga omunnyo. Bakolosayi baba Sesalonika Bakolosayi 3:6 Abakolosayi 3:6 Abakolosayi Colossians 3:6 olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira 3:16 oba Abakolosayi hiyo 4:6 ebigambo byammwe bibeerenga n'ekisa ennaku zonna nga binoga omunnyo mulyoke mumanye bwe kibagwanidde okwanulanga buli muntu yenna Bakolosayi 4:6 kakati bitunoga omunnyo nga Makubo agambye munda mu mitima gyaffe mungeri ng'omuliro gwe gutaddemu omunnyo guno nga tugunoze munda mu mitima buli kyetwogera ebigambo ebiva mu mutima biba binoza omunnyo sigambe ebyobunafuzi ebiva mu mutima biba binoza omunnyo nga biwa abawulira okuwoomerera olw'ensonga nti omunnyo gwe guleeta seva akawoomerevu n'akawoowo obuwoomerevu gwe guleeta obuwoomerevu kuba bayibuli bwegamba nti era ebintu ekitali munnyo tekiriika ebigambo nga bibadde biva mu mutima ogulimu omunnyo biba biwoomerera kakati bwe tusoma mu Yobu 6:6 bayibuli yeeraga kyekintu ekitalimu munnyo tekiriika tosobola kukirya. Yobu 6:6 tusoma agamba bw'ati agamba nti ekitaliimu nsa kiriika awatali munnyo ekitaliimu nsa kiriika awatali munnyo era tukanayogera naga eggi osobola okulirya can you eat the white of an egg without salt kati ekyo kyayisa oluganda ekitaliimu nsa okuba yegamba eggi kiriika awatali munnyo oluganda bwatyo yavunula oluganda yakiyita kati nabo bano 6:6 some amplified egamba 6:6 can that which has not taste to be eaten without salt oyagambye can that which has not taste kati King James agamba can that which is unsavory be eaten without salt American Standard Version agamba can something tasteless be eaten without salt. Okay no problem akali basebo ne banyabo tubate twogera kekintu ekitali munnyo tekiriika bwe tutyo singa tubate tuloze munnyo moyo endagaano ya Dawudi bwe oteerunga mu munnyo togenda kati olwokuba Yesu yajja kupromotinga endagaano ya Dawudi atugamba timutwina kuba munnyo gwansi nga bawoomerwa ebigambo byaffe nga birimu ensa akyogera eri mu Matayo 5:13 you are the salt of the world muli munnyo gwansi Matayo 5:13 katulabewo 5:13 agamba bw'ati muli munnyo gwansi naye omunnyo bwe gugwamu ensa balirungamu munnyo nabaki naye tekukyasaana nate wabula okusuulibwa ebweru abantu okugulinnyirira. Very good. Kakati basebo ne banyabo tuli munnyo gwansi naye tulabi tufuuka tutya omunnyo gw'ensi tulazeemu bwe tukitambuza bwe tumala nitufuuka omunnyo gw'ensi bayibuli etugambye nti tuba tuwoomerera batukombako nawulira nga mulimu ensa byoyogera ne bannaffe ate bwe muba temuli nsa era akuwulira nga you are unequal akuwulira nga buli mu kintu ekitaliimu nsa akombako nga temuli munnyo oyinza okwogera ebigambo ebifaanagana n'omulala byayogera naye byo ne babigaana nogaa ebyagundi nga mubyogedde ebyagundi abijja bitamuddemu abijja mu mutima byabadde taitweted ne bikka mu mutima awali omunnyo kati abifulumya ne bibeera biwoomerevu
omunnyo gupreservinga, it is a preservative, gukuuma ebintu, omunnyo guwonya ebiwundu, omunnyo gukola guyamba to minimize, how do you call it, to embalm. Ekintu nekitabunda. Akati ogwo omunnyo ogwo kyetuyita preserving, is a preservative. That is so great. Tusolibye olwangazi. Kakati ujiriza. Basema ne banyabo njagala kubagamba endagaano ya Daudi ya mutima, bakebera mutima, baagala yoshi mutima munnyo. Tubeera kyalo mutima gwa Daudi oguli omutima twerungemu omunnyo, omutima ogw'omunnyo oba omutima ogulimu omunnyo guba contrite, guba broken. Daudi siba kuba nti yali mutukuvu naye alina omutima ogumenyeka, naye buli wowalaze empaka tomenyeka, tokakana, bwe toyogeranko kigambo sole bukyanga obeerawo gwobeera omutuufu all the time. Enkola eyo ebambi ogenda omera oba ofuukamu olunankani olwannalukalala nga tomanyi era onoomaliriza otandisa okutega bomu. So basebo ne bannyabo njagala kubagamba tutandika okugonda okumenyekanga ne mu bufumbo. Abakazi nabo yogereko ekigambo sole, abasajja awuliranga bwakyogera nga gwe bagenda okugabako abaana be, awuliranga omusajja obugenda okukunkumuka mu ddiiro naye nga kyalibadde kyangu nnyo n'ogamba mukazi wo kala nsole totekekola kale kale obakojjako osomera endagaano ya mutima nga kivudde mu mutima ngamba am deeply sorry. Ngotekako ne simanyi Okay, I'm sorry. Kale forgive me. Katerukome. Tumanyi batagamba tamala berekedde lutako. Tamala berekedde lutako lero. Kakati eyo teba endagaano y'omunnyo. Ne bwoba weenenyezza ng'olimba olya kuwulira. N'agamba when I see this, you are quenching me. Ayagala tubikomye wano. Is controlling the ball. Amalasimuli. Kakati basebo ne banyabo endagaano eno ya mutima, mulowooze ku mitima. Taata akebera mitima, ayagala mitima, interests ziri mitima. Think about it. Ekyokubiri, it is for the law despised men. Abantu abatasibwamu kitiibwa, abanyoomebwa, with their despised weapons, nga n'ebyokulwanyisa byabwe binyoomebwa, but with a lot of boldness, naye nga balina obuvumu to confront okulumba Goliath, omulabe Goliath. Kakati ekyo kikulaga ki? Nti omulembe guno gwe muddako mugenda kuba n'ebikozesebwa bitono, naye I'm telling you mwe mugenda okimaliriza mu bukozesebwa obutono bwe mulina, kuba tugenda kuba nga tukozesa n'amaanyi gaffe, si maanyi, obuvumu obuva mu mutima. Onoonya will of the king. Kabaka ayagala mulumbe oba nedda yataddewo kyekiraga nti bwe mulumba. Boldness. Guno omulembe abaana bagenda kuba beesiga kimu, liwaadi yaabwe eyangule. Ng'ono bwe yanoonya liwaadi y'engule n'akozesa obujulizi obutono, n'akozesa amayinja mu kkubo. Guno omulembe gwa Dawudi abaana balonda amayinja. Mulonde mayinja mu by'ettambula, toyita ku buluku, londawo amayinja, teeka mu ndyangayo, kubanga mu maaso gammwe waliyo Goliath. Gwe mugumanye ku mulembe gwa Dawudi kwe kwalabikira Goliath. Zino zonna covenants endala zonna balwananga ne ba Ayi ne balwana ne baani, naye ne walabikayo omusajja omu Goliath. Ovanga ku musajja yayogeranga wali okumwe yabanga tannamalayo Aminadabu, Sama, Bidabu, Bidadabu, Sedadabu, Dabudabu, emisinde kava ne badduka gye bavanga ne batandika ng'olwo Goliath ageze ku kyemisana sirabe gaali weka chwa kofia kichwane tawa cho ne badako ebyo bwe lyavanga nga lipuse emisinde abajasaba kumba nga tewali lutalo batama nyina n'ensi gye mmanyi nga nabo bazimbira ku ba civilians
naye babaawo olutalo badduka buddusi naye basanga bakuba obwana okutyaga ggo asibye pale temutuuka naye kyengezako okubagamba basibo ne banyama guno omulembe ng'amagye weeka those who are qualified will be there nga bwe bali ab'amaanyi abasobola okukikola abaana bajje n'endyaga mu kasawo ajjemu mayinja ejinja nga ye lyamanyi akulage ettutumu lya Isirayiri gye ligenda okuva ettutumu ly'omulembe guno ligenda kuva mu weapons ennafu mu bantu abanafu ate nga balooza amayinja mu kagga si mu mwala si mu river Jordan mukagga balina obujulizi bunafu babadde batambula ne balonda obuyinja bwabwe mu kagga amayinja nga bagajje ku muntu waliwo omuntu agenda okuba Goliath naye bali mubuuza mumwe bali babuuza ebintu bino wabijjawo ng'okwogera nti nabijja kumukuye ng'oswala n'okuswala nga kiswaza naawe ng'olina ga Cambridge Cambridge International University nali mu Cambridge ng'otya okwogera mu Cambridge Ekapwe makerere mu kikoni era mu Kampala kikoni naye basebo ne banyabo mukkirize mwenna abavubuka na buli muntu yenna Goliath gyali ekyo mukimanyi omulembe ogwamwe gwe gukimaliriza Goliath gyali mujja kumusisinkana naye ebigenda omukuba abanene si be bajja omukuba bajjanga kumakinga nga badde mu church zaabwe baparedinga ng'enkuŋŋaana ku makonferensi ezeebyuma munda naye ebigenda okuba tojja bisobola my God n'obujulizi bunafu nnyo kakutuuka ako tuliko twatandikira wali Kasimu Kasimu bwetyo bwe tutambudde bwe bujulizi so musimanye we are going to fight giants then ekidira ekisembayo it is going to be a transforming leadership ugenda kubeera kukyusa bukulembeze nga transforming ng'ogenda oli kasasiro ne bakutransforminga n'ovaamu ng'oli mulala Dawudi gwe mukono gwe ogusumba mu mpuku ya Adulamu ng'alinayo abantu 5 abaagobebwa si bina abadduka ng'abamu baba banja abalala babayiga nga bonna babizibu nga tolina bweza nakusaba lava offering n'agikuwa nga bonna banaku naye nakkiriza n'abasumba n'abeera nabo n'abatuusa ku ddaala nga lyabannaggaga he transformed them gwe mukono ogusumba abajasa ab'amaanyi mu Samwiri ekisooka 22 we wali empuku ya Adulamu mu Samwiri ekyokubiri 23 nga bamaze okubeera transformed ne muvaamu abasajja 30 nga mwe muli ne Age eyatta 8 omuntu omu ngatta basajja banne saabalwadde si be bawadde obutwa abantu 8 nga abakuba obwo omusajja ali omu yalwana n'8 n'akuba ejjambiya neebukako buno obuntu buno buhando olupepetya lw'ejjambiya ne lumuyingira mu mukono ne gusanyalala n'atandika kugira bugiza ng'asaawa abasajja omunaku nga yatandise kumwana lugwa lukovu lulumirira ti olugero lw'Abaganda lugwa lukovu lulimirira kutta kubanga lumanya werufuna werukute bayinza n'oddusika nga lugabwe simutanzita kakati be bantu abalina ennaku be bantu abalina obuzibu nga bakyuse bwe bati baba bazibu nnyo kakati eri mu Samwiri baavaamu okuva ku lunyiriro olw'omunaana Samwiri ekyokubiri 23 okuva ku lunyiriro olw'omunaana watandikira okwogera nti bano be basajja ab'amaanyi abaali ne Dawudi okuliraana empaka empuku ya Adulamu yakaaba mukaabi n'agamba ani ayinza okumwendera Besirekemu ansenerera amazzi nange ennyo ku tuzzi otwo Besirekemu ho abasajja baali bameka baali 3 aba 3 gye bagenda ng'empuku Abafirisuuti bagizinze abasajja ne bayimbuka ne bagala tugende
bakwata obudomolo ejjambiya n'ekaaba nga bafulumye ne batuuka mu Yerusaalemi ne batema butemi babatema ne basena amazzi manya ewa ngambye Yerusaalemi Besirekemu ne basena amazzi ale musumba tunyonyolemu Katonda nti enzizi size zine ez'otukaanira olembeka bwoti size ezo enzizi zaabanga zaakukka wansi nga tuyitira mikwesese nalambulako ku luzzi olumu mu Isirayiri nga tutambula kumpi mayiro namba ng'okka wansi okukka wansi ofuna amazzi ogendeyo wansi amazzi gye gali ate n'ofulumira eyo naye abasajja ne bakkamu nga batemagana nga naye bano basatu bakulwanagana n'ejje ly'Abafirisuuti manyi okutema omuntu ng'olinga atema ekiteeka ne bamala okugasa n'abo abalenzi tuddayo ejjambiya n'ekaaba ne bagatuusa nga balamu Dawudi yalaba ku mazzi abasajja be ng'omusaayi gugajjuddemu Dawudi n'atunuulira abasajja be n'ayiwa amazzi ku ttaka ekyamuyisa amazzi ku ttaka ng'omusaayi gw'abasajja singa Dawudi yagunywa ng'ate endagaano eri papecu omusaayi gwa Kristo gwaliruzinze miningi gwaliruzinze amakulu bagajja mu musaayi ate nga wanywa omusaayi gw'abasajja be ng'ate guli mixed tewandibaddewo musaayi gwa Yesu gwandibadde gunaabuddwa kubanga Dawudi yali alina kyakiikirira Dawudi Yesu bamuyita omwana wa Dawudi omwana wa Dawudi bamuyita omwana wa Dawudi mu Matayo 1 mwana wa Dawudi Matayo 12:23 bamuyita omwana wa Dawudi Matayo 15:22 bamuyita omwana wa Dawudi Marko 10:8 bamuyita mwana wa Dawudi awo nno abagenge be baayita bayali muzibe yamuyita Yayasubu Dawuda Bayibuli yange erola bwega Yayasubu omwana wa Dawudi Yayasubu Dawuda Yesu omwana wa Dawudi rehamini otusaasire Yesu namubuuza oyagala ki njagala kulaba naye nga ne muzibe akimanyi mwana wa Dawudi nga bamwasociate nga kabaka ow'amaanyi kubanga yasinga okuba ow'amaanyi mu Isirayiri mu byafa bya Isirayiri era ng'omuyita omwana wa Dawudi naye kimusanyusa kubanga Dawudi yali akkirizibwa mu Isirayiri yonna Matayo 21 olw'omwenda bamuyita omwana wa Dawudi Marko 12:35 bamuyita omwana wa Dawudi so obuweereza buno omulembe guno twagala abantu nga toyita bagagga bajje mu kyaki naye ng'osobola okutransforminga abaalimu ne bavaamu bannagagga nga basumbiddwa obulungi ne bategeera ekisa kya Katonda so si mulembe gwakwata mateeka ekyo kibaddiramu mbadde nkubasamale naye mulembe gwa kisa ekisa kye boogera ku luno omulundi ogusookerwako nga tetunagenda mu grace eri masi nga tunabagenda mu eri grace kubanga ate grace ejja na Kristo newankubadde ng'olina watusomesaako nti kalipulika era mu Dawudi kaaliwo yalonda amayinja 5 nga gaali gakiikirira ekisa ekyali kigenda Number 5 stands for the grace nga grace will break it down grace will do it all that weaker weapon naye eri Matayo 12 bwe wajja Dawudi okukwasibwa amateeka tebwali ku ye yalumu enjala ne banne soma okuva ku lwokuna Matayo 12 olwokuna agamba bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda agamba naye n'abagamba nti temusomanga Dawudi bwe yakola bwe yaluma enjala baali bamuvunaana olw'okumenya sabbiiti naye n'abajulizayo n'omulala eyamenya etteeka Dawudi nga alinga agamba si nze nzekka yasooka soma ne be yali nabo bwe yayingira mu nnyumba ya Katonda n'alya emigaati egy'okulaga egyali egy'omuzizo ye okugirya newankubadde be yali nabo wabula loza kyekyo egyali egy'omuzizo ye okugirya newankubadde be yali nabo wabula bakabona bokka nanti kitemusomanga ku mateeka loza kyekyo musoma neyongereyo nanti kitemusomanga ku mateeka bakabona mu yeekaalu ku sabbiiti bwe bansobya sabbiiti so tebazza musango
naye mbagamba nti ali wano asinga yeekaalu obukulu. Naye singa mumanya amakulu ga kino nti njagala ekisa so si saddaaka, temwandinenyereza abatazizza musango. Singa mmanyi kino tinjagala kisa so si saddaaka, temwandinenyereza abatazizza musango. I want mercy, not your sacrifices. Atandise ogenda nga ajjamu ebintu byabwe, sacrifices agenda abijjamu. Matayo 23:23 ne botasomaayo abagamba mulekayo ebikulu, kati ye atandise okubalaga ebikulu abiyimusa mercy, justice and faith n'abisimbawo. So mikwano gyange mwenna njagala kubagamba, mwenna abavubuka abato, mwenna abantu abali eyo, tuli mu mulembe gw'endagaano eno empya. Endagaano empya tunagisomako, naye bayira gye basuubiza ogolokosa eya Dawudi. Endagaano ya Dawudi ku lwaffe tugitambuliza ku Yesu. Ate Abayisirayiri bo bennyini, Abayisirayiri bennyini bagenda kufuna endagaano ya Dawudi, bagenda ginyumirirwako mu kuzzaawo yeekaalu, mu kuzzaawo engeri y'essanduuko y'endagaano, mu kwestablishinga obwakabaka nga Kristo afugira ddala nga kabaka mu mubiri. Awo bo bagenda okutegeera obuwoomi bw'endagaano ya Dawudi. Kati ffe tulina kuwoomerwa ate wano. Bo bagenda kunyumirwako hawuzingi yaabo, ffe tulina okuwoomerwako wano kintu eky'omutima. Otherwise, God bless you. Endagaano y'omunyo tetujja gisoma kubanga mbategeddeza kyetegeeza bapekyuite butakwawo. N'olwekyo tusabe Katonda atuwe amagezi, tusabe Katonda atutereeze mu mitima, atuzze bujja mu ngeri zonna, kama ajja tukola bulungi. Then wiiki ejja tujja kuba tukwata ku ndagaano empya, tugimalirize. Bwe tunaagimaliriza, mpulira Katonda ekintu ky'anaatuwa kyonna kiyaba omukisa okubagamba, wadde mpulira nnyo repentance. Mwoyo Mutukuvu bw'atakikyusa bandisomesa repentance, kubanga eggwanga lino lyenenya naye nga terimanyi kituufu kyakukola. Bagenda okwenenya ku lw'eggwanga, ne bagenda ne bamafiina n'abasiraamu ne baani, kati ne baba nga bagezera evidence of their sins, ne beerabisa bwerabisa mu maaso ga Katonda. Naye tugenda kusomesa ku repentance mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Kale bw'oba oyagala okukaddamu ebigambo bino wamu nange, gamba nti ya Yesu, olwaleero tulidde ekigambo kyo n'enzikiza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njakula n'akamwa kange ndokose. Saagula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Mpa Omwoyo Omutukuvu annuŋŋamyenga mu makubo gonna. Weebale Yesu, nkukedde ddala. Amen. Noonya ekkanisa nga ey'abannabbi sooka ogireke, ofune ekkanisa esomesa ekigambo. Noonya ekkanisa ng'omusumba teyagiwandiisa mu mannya ge oba ga mukazi we. Noonya ekkanisa nga teriiko linnya lya musumba ati Mukuye Ministries, Mukuye gundi, nga ekkanisa nga ya community, ogende osabire omwo. Noonya ekkanisa ng'omusumba si mubbi nnyo, kupeeka okuwaayo okwa buli kaseera n'okujja ku transport. Noonya ekkanisa eriko free will. Mukama abawe nnyo omukisa, ogisabiremu. Thank you very much.